Kati lwaki omuntu atuuka ekiseera ng'aweddemu essuubi? Bw'oba oyagala okulwanyisa obutujju buno, ekisooka, ebintu ebimalamu abantu essuubi sooka obikoleko. Mu kiseera kino waliwo omwana asomye naye nga bazadde be battiddwa mu ngeri etategeerekeka, naye nga takyalina ssuubi mu bulamu bwe bwonna bwonna. Nga oyo bw'omunoona n'omugamba nti weesibe ebbomu, asobola okugyesiba, nga takyalina value ya bulamu bwe. Mu kiseera kino waliwo omwana ng'ettaka kyebali balina ekyobugagga kyali kimu kyokka, lyali ttaka, nga waliwo omugagga eyalitwala, naye nga twaliwo kyakolebwawo, nga maama ku budde buno asula ku nsiko, oba maama n'okufa yafa nga yafa lwa ttaka ka eyo. Mu kiseera kino waliwo omwana ng'ewaabwe baatunda buli kamu bamuweerere, n'amala okusoma n'abulwa emirimu, nga bw'omugaba nga atya okudda ku kyalo, atya abantu okumulaba, takyalina kyakukola, takyalina kyakulya, Okuleka nga okwesiba bw'omugamba bbomu. nti weesibe ebbomu ogende otta abantu. Abo abantu singa tukola ku nsonga ezo, bano abatikka abaana baffe ebbomu tujja kuba tubakozeeko. Naye mu kiseera kino okozeewo ki ekyo kubanga okijjawo? Kubanga ensonga zonna ezireetera omuntu okwekyawa okutuuka okukuba abantu bbomu, esinga obungi tuzimanyi.